Oh, bannange tusiima bwongerwa okuba nga mukomawo ku vidiyo zaffe ku twishira yugi ne mulaba kye tuba tutaddeyo ne mukuuma obulamu ne mukuuma n'obw'abantu bammwe n'emikwano Yesu yeebazibwe aweebwe ekitiibwa oyo ali waggulu ennyo Musiraamu salaamu aleikum waramatulahi wabarakatu muli mutya baswiti Musibye mutya kansubye buli omu gye mutambulidde bulungi gwe gitatambulidde bulungi nyiikira okole togwamu maanyi Mukama buli muntu alina olunaku lwe lwe yamuteekerateekera topapa bw'oba n'ekintu nga olaba tekigenda bulungi kigezeeko yongera okubeera ng'okigezaako olabe tomanyi ate buyinza okukya ku makya nga tekikutambulidde bulungi ate ono oyo ali eyo nga akigezezzaako ne kigaana ekintu bw'okigezaako ennyo ne kigaana sometimes ebintu ebimu tebiri meant kubeera byaffe naye ebintu ebimu twesibako byesibe naye nga omukisa gwe teguliiwo mu butuufu nga lyali kkubo erikuyisaawo kutwala wajjo oyina laga kati Mukama yatukweka emitima tosobola kumanya nti kati wano wengendo beera oba waguno gwe mulimu gwange oba eyo n'omwami wange wabula olabiraawo nga Mukama akuyisizzaawo akututte ewalala gy'oyina okulaga ya ate abalala n'abonaabona ate at the end n'awangula so bya bika bibiri bya mirundi ebiri okuwangula oba okuvaawo n'ogenda ate n'otuuka gy'oyina olaga so toweesibira ku kintu n'ogamba nti nze kino kyekyange wakisoma wanti kikyo wakisoma wanti Katonda yakuwa nti ogwo omulimu gugwo gwe yakuwa okukola mpaka tugeesa mikisa n'olaba bw'olaba nga tekikutambulidde wabula nze kyenyinza obbakuutira kuba nabugumiikiriza w'ogumiikiriza nze sometimes ngumiikiriza emirundi esatu mu bufumbo ngumiikiriza emirundi esatu ku mulimu ngumiikiriza emirundi esatu gyokka gyempa ekintu omukwano ngumiikiriza emirundi esatu osobye omulundi ogusooka ne nkusonyiwa n'osobye omulundi ogwokubiri ne nkusonyiwa w'onsobye omulundi ogwokusatu nkusonyiwa naye sikuddamu ngezaako emirundi esatu nze mu bulamu bwange nze nganze ani kyekintu kyentambulirako ne bwe guba mulimu kasi ekintu kigezaako emirundi esatu n'ekigaana ekyo ngamba kamwa mbaya ni mbaya kiganyi akyenenye nkite nkiveeko era nga nkita so bannange bamikwano mugezeeko beera patient ku buli kintu kyonna ky'okola mube n'obugumiikiriza ekirala mugezeeko ogezaako tomanya olumu ekintu ekyo nze ky'ovulanga ngezaako emirundi esatu olumu ekintu ekyo kiba nga kikyo naye nga gwe tomanyi nti ne kikyo olumu tekiba kikyo nga Katonda ali kukuyisizaawo buyisiza kutwala wajja oyina ogenda so ky'ovula nze ogaye ngezaako emirundi esatu kasita ngigezaako emirundi esatu ne kigaana nakyeyambula nga nkisuula wali so bannange olwaleero tugenda kuba tulaba ku almonds zino zirimu types za binyeebwa ya zirimu bika bya binyeebwa so bannange olwaleero ze tugenda olabako naye nga tetunaba kuziraba almonds ezo tuyina abaana abali mu gurupu yaffe bambi babuuza ebibuuzo emabegako nga sinakola YouTube babuuzanga ebibuuzo ne mbaddamu abamu nga bajja mu inbox ne mbaddamu kati wenatandika okukola YouTube ate nga nnina n'emirimu eginsasuza osegera kubanga wano YouTube siinaawo kawogo kenzijawo essaawa zino just nzijawo buziso nina ate okubeera ku mirimu eginsasuza okulaba nga nkola nnyo nsobole okuba nga nkola ki nga nfuna akawogo kati mu groups jjukira kati ndiko YouTube ndiko groups ndiko n'ebintu ebirala bingi nnyo byenkola kati neŋŋamba abaana bano nja kubambaddirangamu ku YouTube kubangawo kati YouTube ngiwaako obudde ne ngifikisaawo kooki obudde so ababuuza ebibuuzo byammwe mujja kuba mubisangako wano ekirungi mukwe muli kuno mwenna mwasubscribingana mwebali nnyo okusubscribinga kutushayigigakuba muno ompyaga twegatako t
Tuweda vile kusubscribinga. So kusubscribinga, teni omalo viewinge video eno, omalo commentinge, kalaikiko. Tokera ila chikulu nyo mubulamu wafe. Kateke ko, teka ko kalaiki, soko video jimpele kalaiki. Umpiata na subscribinga, jiwe kalaiki, duka wali kusubscribinga, then omalo viewinge. Umukade, guate, ukula chama nyo, tukua gana nyo sweetie. Webale kutuwa gana, webale vila kwa, webale kufinga video zafe, webale kusubscribinga. Weyongele kubela kwa ochafune ebipya bingi nyo, ebili mu, ebili wano kutwishira yuge. Pozile yutu soke nechibuzo. Echibuzo chora lero. Echibuzo chora lero wanae, nga chifa mugrupu. Nga chifa mbatu, mbatu bange, ben counselinga. Banange obudde sirina kyonva mulabange ebimunge nabibaddiranga mu wane eno mbafunye obudde obuteeka video ne nkuddamu wane ekibuuzo kyo nsubira ojja kuba era okikola kyera era ojja kuba okirabye ojja kuba ofunyemu ekyokuyiga nawe ali ku video eno osobola okubanga otuwa ku magezi go n'ogateeka omu comment bambi yabuzize ekibuuzo kino nasobola okubanga afunamu ekirala si yenze omumanyi asinga obe owenkoberedde nze nkuwanze nga nze kye ndowooza era abanange mbaddiramu nga nziramu ebibuuzo byammwe nze si yenze siri Katonda ekirala siri mumanyi akolaki omumanyi asinga wabula nkuwako ku magezi amatono genina n'abalala bajja kuba batuwaka amagezi amalala mu comments and then gwetula wansi webake ofumintirize ku magezi buli muntu yenaga n'aba akuwadde then olondemu kyolaba ekikola ki ekikuyisaawo oba ekikufevalinga okusinza ne ku situation gy'obulimu kozi abantu abamu babuza ebibuuzo oli ayinza okubuuza ekibuuzo nga alina embeera gy'ali mufa ate gye tuba tetumanyi nga teyatuwadde bui kibuuzo kyokka okitegeera azino ebyo ayinza ogamba nze ndi mulekwa biki naye mbonaabona ndi wenti ne wenti naye nga mulekwa tatubuulidde nti mulekwa abeera wa mulekwa akola mulimu ki ngebyo byonna tabitugambye so nga tumuwa amagezi okusinziira nti mulekwa naye nga tewaliwo ebintu ebirala ebimufevalinga nga yandibadde asigala awantu waali kubanga ayinako ebintu ebirala ebimufevalinga n'atavaawo naye olwokuba nti aba tatubuulidde buli kimu kuba n'obudde nabwo tuba tetukuyina so kati ffe tumuwa amagezi okusinziira n'ekyo kye tuba tukoze eki tulabye kati tusooke n'ekibuuzo then oluvannyuma tugende ku almonds tugenda zisomako ziringa binyeebwa ziyina emigaso mingi nnyo ku bulamu bw'omuntu so banange kyekyo ya kati tusoose n'ekibuuzo ky'olwaleero ono agambye twishira yugi nze ekibuuzo kyange kiri nti njagala kujja ku kyeyo naye bye tuwulira nga bitutiisa mwe mubeerayo mutya abaana nga bafa nnyo tulaba emirambo gye bakomyawo buli kaseera ku airport Entebbe. Kati ono abuzizza ekibuuzo ekyo nti ono kino ekibuuzo yakakimbuza emirundi esatu yasooka nandikodingira nambuuza nenefula atawulidde naye ngisoma nenjibulutiki nga bulungi nnyo nenefula atawulidde naddamu n'asindika audio eyookubiri neera nenefula atawulidde kati nengamba ono muddemu ki neera nesimuddamu ne muyigino wali nga naddamu n'asindika audio eyookusatu nabagenze mpulira emirundi esatu okusinga wabaayo kale ebinkaluubiriza naye wonna nga nkinkaluubiriza nnyo mpulira emirundi esatu kati weyaddamu n'asindika ogwokusatu ne nga kati noono ali siriyas nina omuddamu kati bannange omuntu gwe wenna ng'oli Uganda ng'oyagala kujja ku kyeyo nti mpulira ndaba abafa bonna kuba bakomyawo ku airport ekisookera ddala buli muntu yenna alina omukisa gwe tenyinza okugamba baby girl ono yakibuza mwana muwala buli muntu yenna alina omukisa gwe ayagala kujja ku kyeyo ayagala kujja ku kyeyo naye simanyi oba agenda kukola wa oba mukiyumba oba bwera oba wa naye ky'olina okumanya before nga tonaba kuva Uganda kujja ku kyeyo manya nti buli muntu alina omukisa gwe
Techisoka, one. Echo kubi, chimanye nti, buli muntu buli wamu onafirawo. Echo checho kubidi. Oba mchitegele. Toja kuli anti nzo ufu, oli ufumbo wamlema, nange sija gezao. Wata mna yunzo gina yu nebugira. Nebulama, mchitegele. Buli muntu haino mkisagwe, buli muntu haina kalenda ye. Katonda jia mtekira tekira, ukuitamu, mbulamu wensi. Nze bizibu bye mpisemu. Gwatasi bi ogendo yitamu. Gwine bizibu bila bi ogendo yitamu. Buli omoru gondo lorensa alunyumia vuhwe. Gwine bizibu bila bi ogendo yitamu. Soba nange gwa alie yungu ya gara kujia kucheyo. Nengo otia abana bafa. Yes abana bafa. Era abana abafude omutonzi. Abala muze chisa. Cho chitufu abana bafa. Embera yos chitufu sinu unji. Naye mnango ogendo kuva mu nsi okujja okunoonya akawuko. Embeera naye ebeegaanyi. Uganda nzibu nnyo nze bannange nabeerako e Uganda nakolerako e Uganda. Ng'okeera ku makya nze nalina retail shop. Retail shop eyo gye nalinawo omudaala mu maaso. Omudaala gwa bino fruits, mmere, ebiki, nyaanya, logologologo, nya, butungulu, sotovwe. Kati nino ngande, nze nongo mula ande mchala mtete nkanya nyo. Sikola business emu kozi, Uganda kukola business emu totuka. Kati mwona ange, mbela retail shop yange yonkola. Aba mizani baje banyagamu mizani yeringange yako. Baji sikabu sisi. Mizani baji sisi baji tute. Ona uraso kana na kube ndume. Nga babi babi, bananga babi baba. Nze nga sima yintino mizani wazi sikabu siwe batu. Nze nga manyu wagena kuja batu langi, lidebi chiba tukame tiba nange. Bana musasule mizani. Kubana vio ulirangeliyo wafenga wabaisamu drive. Singa baba vana kwa tomusoro. Gwa mizani. Obo gwa maduko. Obo gwa abantu. Kumbe wafe. Afuzi bae bali balungi. Kati eno jenda kole la afuzi bae. Afuzi bae bali babi. Teba tulabula. Omsa java java bili. Saha manyana jeba afugu. Tukanageno kula babau. Basi waka mizani kange waka furumia puyo. Mpaka wabwele. Nyamba mza mwemu jituwala wa mizani yange. Mkubi endu. Ngabaga mbaleta sente wezi. Wabato zina jitusange jindi. Kati obo chali ya umsoro guwa mizani. Obo oli kugwa mizani. Ogwa license yenyini. Nebajena vone wateka kwa siru. Obo chali kula license. Ama ziga kubanja. Ama sanyara ziga kubanja. Kativi kakubanja teka kwa. Oho chitegira. Landio diya kubanja. Kwekambe misolo minji nye Uganda. Jejitu wali yuzo kuja tuyizechi. Ewelu. Soka ni mne gwariye Uganda. Nga oyagala kuja kuche. Jango kole. Eda. Tandi kaka tinge miaka tijina kuyita kukozi. Wali weche ujo tukangu kuze. Nga tebacha kukiriza. Nga nemi kisa jojike ndidi. Ama wala mtasola kupikinga. Oba mchitegira. Ya. So, jango kore, jango gensemi kisajo, mukama, ne Uganda abantu bafira yu. Siwe wele kukayo yibafa. Mukama osabe katonda, kubike kaka subi, oje okola ate odengo limulamu. Yando uzawana nguwe chukuzo cha tukuzemu. Jango okole, Uganda sinyangu. Wabula wabangu uliye Uganda ngosorofune mitwalo. Atano. Nga saving, nga chakuli kuchi ntuchidalacho, nangu olide, onyede, olide, onyede. Nga bulichimuwa chikoze, nga just yonu saving, uwoboli nava na ngane fizo msasunde. Ngo saving mitwala atano kwa account. Zigenda yo just okwe developing, nga gwe. Oba kugula yo kapoloti, oba kuzimba, oba chi. Gwesigala yeka. Ya gwesigala yeka. Nechidala abafumbo, wali wabachala abafumbo nga muli bulungi. Waliwa bachala bafumbonga bali bulungi omwami alekeza kameza ko zinze na ina mkwano gwange omwami atekawe ko taitoke atekawe sawo ya manda alekeza kameza mitwale ibiri oshegera chukanga bulichimuwe chiri kumpi bulichimuchi bawo jesinga ngina ngula bisika na mva chukanga alese mitwale ibiri oyo mchala basobola ku saving omutwalo bulirunaku obo chitegera kati nawo omuchala gwenga omwami akulekerezo sede nawo sigala ye waka. Sila pa chukuleite nungu sokulu kusevinge mitu ala satu. Omwezi atenga na umami ya kuwabulishimu. Olio mchalo umami ya linga muwe sete ze vile kusime vile mitu ala kukumi inga za mua. So gwenawe sigara yeka. Olibulu unji. Nehembi kubana wachala wa single mothers.
bano musajja tawerera abaana, mama wange ali bubi, ndi bubi nange kennyini, neetaaga poloti, neetaaga okuzimba, neetaaga okuzimbira mmange, na baganda bange abeetaaga obuyambi, gwe jangu okole oli bubi, jangu okole eno waddeko ng'omubi omweru, nti eno tosasula renti, toweeriisa, abamu batuliisa, kampuni ezimu zituliisa, zitusuza, zituvuga mpaka ku mulimu. Oshegira nono boli mchiumba boli chimoge na chifunda okuva ku pads bichi bichi boli chimucho no chifunde for free era na abatabifuna era still basigala bafuna ezo cent era still we bajja ko bibakozesa era still basigala basavinga nti ali Uganda abamu alimirirwa no zisavinga obo kitegera so jango okole ate bojja tokola myaka ebiri kole emyaka ena bijja kuba jikumala bulungi nnyo okugula poloti n'okuteekako ennyumba yo ne business n'okulabirira koko ku mama wo ne baganda bondoza tukuze mba nange okufunza funza ko kubudde owebweru ayagala okujebweru ndoza tukuze jangu okole wogerageranye ebyo byenkuwadde ng'olaba kame ngola aminza nte balansi nga bulungi bebi walwadda jangu yiyo obulamu ng'obudde bukyali kubanga buli ebintu kye byeyongera byeyongera okukaluba. Ya checho katugenze ku video o ekitulese ku video echa tulese ku video chichi twaze kusoma ku almonds binga binyewa it's binyewa oshegera types za binyewa nenga bino bibera bibera byebya wakuru ya almonds ezo ziyamba chi omuntu azi preventing pressure ya ziziza ziziza zikola ku muntu alina pressure ya ziziza omuntu oyo okubanga pressure ye erinya ya almond zezo muzekwate bannange sidze oberengo lyako mwabali mu buwalabu eno nyingi nyo jezinyo berango mikita koko osobola okubanga wejanjabe awali wona omuntu yambuza omuntu omulwadde wange wa pressure aliaje ndoza bannange nkubulide chichi alia almonds osobola omugulia yako almonds ezo seeds no birango mwa nalia ko abantu abamu waliwe yambuze bibuzo bino ebyokulya nti omuntu wange waba mulwadde wachi nalia chi omuntu wange waba mulwadde wachi nalia chi bitu yo mubimbuza nnyo era lero byembaletedde nti abantu abamu bagamba nti omuntu mulwadde wa AIDS awanga de myaka 7 nenga tomanyi chichi alia omuntu wa baba bamulabirira baba muwa fruits baba mamu bamulisa mu budde baba muwe ebintu ebizimbe omubiri baba muwe ebintu ebitta obutwa mu mubiri kuba abeera ku mpeke abantu bonna ab'empeke siba AIDS bokka tuyina aba kansa babeera ku mpeke tuyina aba AIDS babeera ku mpeke tuyina abasukaali babeera ku mpeke tuyina abamu aba pressure nabo babeera ku mpeke tuyina aba kidney babeera ku mpeke abaliva buli kimu buli kirwadde kyonna ky'omanyi waliwo obutuuka ekisaana bakuteeka ku mpeke nga toyina zivaako bulamu bwo bwonna so osanga omuntu ng'ali healthy ng'awangadde ng'alabika bulungi n'ogamba wa oba omuntu n'abeera n'omuzadde oyo yafuna sukaali yalwala agenda kufa nedda asobola okuwangalira ddala emyaka mingi nnyo mulabirire omuwe buli kimu ojja kulaba ng'awangadde ng'alabika bulungi nga n'emyaka gyegye nze nina omuntu gwe baalanganga nti mulwadde nali miaka 7 up to now achali bali ya bulungi lokwa katuluta andiso muko bakundiri newe nali 7 years ne bamlangirira nti mubadde kwa kuchalo bamwogera esawa zina achalo lokwa katuluta andiso muko bakundiri ne lwachi lwansonga ali ya bulungi so abati bamwobera no mulwadde wo mbera ngo mulisa fruits zino osobola kubanga omukuma nga mulamu awangaleyo kobudde obungi maaso ya kimyambo kubanga wangala n'okufanga talabika bubi abere ng'anyirira ng'alabika bulungi ng'ali healthy ya zino almonds zikola ku bulwadde bw'omutima zikola ku mutima zikola ku zirimu source ya proteins improves brain health zikola ku bwongo good for abayina embuto for pregnancy abagala okufuna embuto oba abayina embuto almonds zinubeera ngozi lyali yako zijja kuba
kola bulungi nyo. Good for bones and teeth. Zikola bulungi kumanyo, akugagumi ogastraining, oga. Negabera ngamagumwe, strengthening. Omanyo luganda okulitabika mu luzungu nno nalusi lwangu. N'amagumba gano okugagumya ne gabeera nga magumu ng'ate gasobola okuba nga gadda mu buli sayinsi gy'ogagala buli w'oyagala gadde. Zi boostinga immune system so bannange yambuuzizza nti omulwadde wange owa pressure ayinza kulya biki. Aha, kati video yiye wedde. Kitegedde mukwano. N'abalala bafunyemu ab'embuto, ab'omutima, ogwo omutima ye pressure, abakansa, namwe mufunyemu. N'abatannabazifuna so banange kyekyo. Olunaku olulungi mwe. Mwe, nabamu.